Tu ali ku program ya The Dara Lounge nche ulunako lwalero tuina Dr. Hafsa Lukwata eranga nche ulunako lwalero tuogera ku nsonga eza obutebenkevu bw'obwongo oba kye bayita mental health ensonga nyingi nnyo azatulambululidde nga mu kitundu kyaffe ekisoose tugenda kubeera nga tutunuulira n'ensonga endala naye olunaku olwaleero era mu bintu by'akola kubanga tugamenti akulira akulira department evunaanyizibwa ku kutebenkerwa kw'obwongo n'okulwanyisa ebikozesebwa ebirala ebiragalagala bifaanana bwe bityo kye bayita substance abuse mu ebyo ebintu ebimu ebisinga okubeera ebyobulabe yetaaba oba segereti oba tobacco abantu mwamulimanga edda n'ebirala so mu mumanyi kye twogerako eruddeyo tubulire ku lunaku luno dokita. Okay, kati olunaku olwaleero webale nnyo okuleeta ensonga eno olunaku olwaleero tuyita World No Tobacco Day. Olunaku luno lwatandikibwa kati ndoza tuli myaka abiri it's an international ekiri mu nsi yonna yonna balucelebratinga naye nga batandikira kubeera nti bamanya nti taaba aleeta obuzibu mu bulamu bw'abantu ayinza kale bizibu bingi nnyo ekikulu kya kansa kinene nnyo kya kansa naye yaleeta endwadde z'amawugwe sukaali diabetes aleeta pressure endwadde z'omutima aleeta stroke okusanyalala aleeta ne cancers nga bwe tuzogedde zonna zonna ez'omubiri zonna ez'amabeere ez'omwagwanabaana ez'amawugwe ebyobyogera eri agamba nti naye abakyala nga batono abakola kyabafuweeta segereti nedda ate abasinga okukosebwa oluusi be batakola ki be batafuweeta nakufuweeta olw'ensonga nti omukka ogusinga gusindikibwa gye bali weebale nnyo kati so olunaku olwaleero lwatandikibwa nga bagezaako okugamba nti kati kiri addiction kyeki mu luganda bw'otandika okunywa kyava guba muze bw'otandika okunywa taaba omunywa ogenda munywe nga ne bw'oba toyagala munywa oteekwa munywa nga ne bw'oba toyagala ng'oteekwa kati olw'ensonga eyo nga waliwo naye ng'ate abantu abangi basobola okumuvaako waliwo bw'omalirira n'ogamba mmaliridde olwaleero muvuddeko n'otandika kwekyo nogamba buli kajja akusomoza n'okajjawo kati olunaku olwaleero baluteekawo kutandika abantu abalina omwezi ogwataaba babeere nga batandikaokumaliridda nagamba ndeese okumalirira kwange nvudde kutaaba era abantu bangi nnyo bavudde kutaaba ne mu uganda wano tufunye enamba ebadde proportion yali prevalence yali 7.8 kati tuli ku 5.6 kwegamba tugenze tukolaki tukendezaako naye nga kyetugamba nti olunaku olwaleero twaluteekawo abantu abali eyo abafuwata sigala bakozesa taaba okutandika okugamba nti olwaleero kankoleki kanveeko kati lwe lunaku lwe luno era olwaleero ebikujjuko biri Kololo secondary school omulamwa guli ku baana kubanga industry eno nga nabakola taaba bo baagala nnyo sente baagala nnyo sente okusinza obulamu bwammwe oba okusinga kyonna kyonna kye bayinza okulowoozaako so kati bafuba okulaba nti abaana abato kwe batandikira kubanga bw'otandika nga oli muto wano ayi kasita okula wano obeera kasitoma waabwe walubeerera ojja kubeera kasitoma waabwe olubeerera so kati babatagetinga kati tugenda mu masomero lwali tugenda mu Kololo secondary school tubagambe nti banange abaana mmwe kiri bwe kiti ne bwe kiti kale tubabuulira industry kikyekola ebyo bye bateekako adverts ne babagamba ne bateekamu obuwoowo ne bagamba kano kawoowo kalungi gundi nauno naye akanywa bw'ati gamba ne bababuulira abantu baabwe be baagala okulaba kale nkozesa Michael Jackson nakuba yafa naye ne bagamba kale Michael Jackson akozesa kino oba kino ne gundi bw'ati bwakikozesa so kati abo bonna baagala okufaanana ng'oyo nga nabo bakola ki nga nabo batandika okukozesa ekyo so kati bwebo tubabuulira obukodyo industry bwekozesa obubasendasenda okutandika okukozesa ebiragalalagala basigere etyo naye era kyekimu ne ku mwenge naye olwaleero lwa tobako naye kali n'omwenge kubanga ku nkomerero kiri ekizibu ky'obwongo tukyesanga nti kize olw'abantu okukozesa ebintu ebyo ne batandika okubeera nga gifuuka emize olinaafuuka lujuuju olinaafuuka omukozesa w'ekiragalalagala
olw'ensongezo navaako abantu benna kuzina mukita kuvaako kwegama nasi mukanavaako nga ye mwana wogwe wasomesa nga ye muntu wogwe obadde owangala naye nabanga omwenge obwe biragalaragala byamutawanya nebimujjako ku bwongo so kati tugamba abantu nti industries zino zimulaba oba aba abatunzi b'ebintu ebyo bebasinze okuleeta obuzibu kuba bajja kukola kyonna kyonna ekisoboka okugeza kati tuli mu parliament tugamba nti tukole etteeka ly'omwenge ne bannaffe abo abakola omwenge baaliremesezza baliremesa bagamba temulikwatako ssente zaffe zijja kendeera tibiti abantu bajja kugwako emirimu bamanyina okwewaana nga babawa omusolo omungi emisolo emirimu osangeyo ne mu palamenti yennyini eriyo aba abayinza kuba nga bali bafunamu naye ng'ate bw'olaba bodde ne mabega n'olaba abantu abanywa bafaanana batya omuntu bw'aba anywedde omwenge buli omu ali wana mpuliriza mu famire yammwe mulimu omuntu atawanyiziddwa omwenge nemwe mumulaba ali atya bwe yalibadde ebyo kyalibadde kisaanidde omuntu afaanane bw'atyo nti tufiirwa kinene tufiirwa kinene ne mu bantu abageze ennyo oba ab'omugaso nnyo eri eggwanga naye ne beesanga nga bali mu mize egifaana bwe gityo ng'okozesa ebiragalalagala ne bavaako ne babanga ekyo tebakyakirina basabo bangi tubalabye abakozeseza ebiragalalagala abalekedde awo okubeera nga bakola oba kugamba betusubiddwa nga baali badde ab'omugaso so kati ensonga eyo kati olwaleero lwe bataaba era y'ensonga lwaki tuli mu kujaguza okwo nadde ensubizo okubuuzayo abalala eri ettuluba ly'abantu nga basisinkana embeera ekirwadde mbujjuvu ndoza bakiyita post traumatic stress disorder nti omuntu abadde mu lutalo abadde asisinkanye alabye abantu oba bafa oba mikwano gye egimuli ku lusegere gifiiriddemu n'afuna ebyekango ekintu nekigenda ku bwongo ate nekimufuluwa obulaba eri abalala mulina obujanjabiembeera esobolaes kati ebintu ebyo gyebiri era abaana abato bangi nnyo batuuse mu mbeera ezo kubanga abaana mubakuba nnyo mufamire zaffe ewaka omwana n'akola akasobi aka nebamwoca engalo nebamukuba ng'omubbi wa oba weeki oba kale n'okwoca engalo n'omukola kikugamba bintu bingi biri bye bityo ekirala abazadde tulwana effe ffennyini wakati waffe mu maaso g'abaana nga balaba abananga omwana omuto oyo mulaba obwongo obwo bukulabulaba eyo firimu eyo egenda kusigala ku bwongo bwe era bwaliraba kikolebwa walala kijja muyisa bubi nyonyonyonyo kimuyisa bubi kugamba ava mu mbeera nga sita takyalimu ya buntu kirala accidents tulaba accidents ezibaddewo abantu nabubeera nga kale emotoka negwano nga nawabaddemu we batyo kati n'ekirala n'entalo entalo ziyitiridde mulaba abantu abo ababundabunda bali eyo bataataganya obuzibu obwo balina obuzibu obwo okulaba abantu babagoba bava mu nyumba balaba abafudde bayita ku mirambo babuuka mirambo kwegamba ekintu ekyo post traumatic stress syndrome tuli nakyo wano mwekiri kinene nnyo abantu baffe abatambula bagenda ebweru abo abaana bagenda ebweru bakadaama bemuti bakadaama bangi nnyo bakomyewo nga balina obulwadde buno egamba ayita mu mbeera enyigirizibwa ennyo nekutuuka okubeera nti naye alaba nga oba agenda nakufa egamba kimutuukira okutuuka nga alaba agenda kufa naye n'atafa n'abeerawo kati akatambi ako kasigala ku bwongo era kabatawa era katawaanya abantu era ebiseera ebisinga abantu bano beetaaga okujjanjabibwa wegamba omuntu aba alina embeera eyo aba bateeka okujjanjabibwa naye ate abamu bagirina n'agikweka ne buli wafuna ekyekango buli wafuna ekintu ekiriraana ekyo kye yayitamu ogenda okulaba nga yenna avuddeko amala ayinza okumala ne wiiki namba nga tannaddangulu kutereera kikyaliko kati ekirala kyenyigamba nti abantu abalina tulina obuzibu bungi nga bannayuganda oba nga bannayuganda kaŋŋambe bannayuganda tufuna embeera netugisiriikirira nolaba nga ddala ekintu kikutawaanyiza naye nga ne bwe bakubuuza nti oli otyo gamba oli bulungi anti mwe mwatukuza bwe mutyo twakula tumanyi nti bebakubuuza nti wasuze otyo gamba otyo ndi bulungi newankubadde wasuze tewebase naye kyetaaga n'oyongerako
era mulimu abantu abagamba wasuzotya nasuze bulungi kwegamba nge olwokubeera naye seebase bulungi otulo twambuze kati nasuze bulungi katasi katasi nakikwate kikwate kuba yembuuza mm. kati kiba kikwate ekyo naye kati omuntu okuddamu okubuuza naye kati era kyekyo nti naffe byennyini ababa babuuza tuba tetwagala nakumanya kwegamba bwakuddamubwakubanjagala nnyo okumanya bwewasuze okay naye kambuuze kati kuba ensonga endala yiino era eri eruddaawo gye bayita okuboolebwa nti singa nvayo ne ŋŋamba nti mpulira amaloboozi mu mutwe mujja kuŋŋamba simbwa zivuddeko okitegeera simbwa zikoze eki zivuddeko kaakati ekintu kya stigma mukikola mutya oba abantu bandiyambiddwa batya mujjukira sirimu bwe yali yakajja nonga kale nga tumaze omutegeera waliwo omwami yajja n'agamba today it's me tomorrow somebody else ensonga eyo Mm. Ebbanga ly'omala ng'olina obwongo mm. ng'olina brain kimanye nti leero omulala yatawaanyiziddwa enkyalulu kijja kasitambeera n'obwongo kuba batugamba 25% of the people bajja kubeera n'ekizibu ku bwongo bwabwe in their lifetime abantu actually it's not 25 it's like 50% of people mu bulamu bwabwe bajja kusisinkanako embeera bwetyo tezifaanagana naye gye ziri ez'enjawulo so leero nze kino nyiika entawanyiza gwe ate kirala kyekijja kutawanya oli mwenge gwe gujja omutawanya oli kirala kwegamba envuma oba okwejerega oba okukakkanya omuntu alina obuzibu olwaleero kituleetedde okubeera nti obulwadde buno abantu babukweka babukweka ne baba nga tebakola kitaagala kubujjayo ate nga bwe buzibu kuba ebbanga ly'omala nga otawanyizibwa obwongo obulamu bwo bwonna bwonna buba tebutebenkedde obulamu bwo bwonna oba tolina mirembe tojja kulya bulungi tojja kubeera bulungi mu banno tojja kukola mikwano mirungi tojja kuyamba bantu tojja naawe kumala mirimu gyo gy'oteekwakola kati ekintu ky'obwongo buno kiba kirungi nnyo fuli omu naaba nga akiteekako ennyisira ne yeeyamba ye ng'omuntu naaba nga asobola okuyamba munne aba alina obuzibu buno ne butagenda maaso kyakya mbadde njagala obugamba nti obuzibu buno era bwe butandika mpolampola ensonga eno bw'otagisolvinga katugambe omwana ali muto naaba nga alina embeera ezimutawaanyiza bwe yeeyongera okukula ebisoomoozebwa ate nabyo byeyongera kati aba agattako obugasi bwe muba kino temwakijjaawo tuli mu giraasi tugiyiwako ogenda okulaba giraasi omuntu watuukira mu myaka 25 nga giraasi ejjudde ngajjudde ng'oyo ajja kuba ateeka okugenda mu ddwaliro okumuwa ekitanda kyokka ng'ate erusi twalibadde tukola ebintu eby'enjawulo eno wansi ebiteetaagana ddagala ebiteetaagana genda mu ddwaliro ebiteetaagana kukola bintu bingi nnyo naye just kubeera ng'omuntu ayogerebwa naye oba mujjawo embeera ezo nga temuzireeta zisembereza bantu nibasooka okubeera obulungi so ebintu bino twetaaga nnyo ne tumanya embeera zino ne tusobola ozzaŋŋanga oli ku Dream TV ne Bunyoro TV tugenda kubeera nga tukuteera simu ku screen okwo z'osobola okubeera nga okuba ffe tugenda mu maaso erudda eno w'okubira we tunaakukwatira osobole okubeera ng'obuuza omusawo ekibuuzo kyo si kya bulijjo nti omuntu ali ku ddaala erya Dr. Lukwata asobola okubeera ng'ajja wano n'ayogera ku nsonga ezo naye yatufisiriza akadde okusobola okubeera ng'ayanukula ebimu ku bibuuzo by'oyinza okubeera nga olina ebikwatagana ku nsonga eno abantu oluusi babeera mu nnyumba yo oli mu nnyumba yo mumusibira mu kisenge emmere mugiteeka wabbali bw'avaayo okukola mutya mumusosola nga naye teyeeyagala neyeekyawa kubanga ayisibwanga mugenge mu nnyumba eyammwe ewaka nga omwana owewaka obanga omuzadde wewaka kale katutandike nammwe tulina abadde ku layini naye ovuddeko tujja kubeera nga tukola tutya tukufuna essimu ziri ku layiniyo ziri ku screeniyo osobola okubeera nga ozikozesa tubeere nga dokita tumubuuza ebibuuzo nze nkyeyongera mu maaso omuntu nga yeetaaza obuyambi alaga ludda wa kubanga kakati batulaba embeera bazirina nga tunayina okukola ekyo okay mulinga abagezesa essimu zaffe naye
omuntu alaga luddawa singa abayeta zubuyambi ngalina ekimu kubizubu byonna byoyogedde. Kali kakati embeera zino zenjogeddeko njagala obabulira nti abantu abasinga obungi bali wakati wano nga bwe tugambye. N'abamu tebamanyi nakumanya. Naye kati bwe tuzoogeddeko embeera zino, bw'oba olina embeera gy'oyitamu tandikira wano. Oyinza obutasooka genda mu ddwaliro. Namuyinza okugamba nti lwaki oyogedde bw'otyo? Naye kale oyinza obutasooka genda mu ddwaliro. Sooka weekebere kiki ekikutawaanya. Naawe wenyini osobola okweggyako embeera zino. Ebirowoozo ebyo bikinisi. Soka wejjeko ebirowoozo bino obijjeko obirabe nga bwonoogi. Abaana beetisse bingi bw'ebizibu by'eka gy'ozaalibwa bibyo, eby'ennyumba eyiyo bibyo, eby'okumulimu bibyo, eby'erudda wakuganga weetuumyeko. Soka weekoleko ng'omuntu self-realization. Soka olabe oli ku kiggwe kikyoliko ekyo ky'oba osookerako. Ekyokubiri nga wendi wano ku Bondi Radio television eno. Genda kewo omukulembeze w'eddiini yo. Oba kugamba ffe abasiraamu ndi musiraamu naye tulina baseeka. Genda kewo aseekawo. Mwogere. Musome kugamba kikuyambe kati n'abasumba eno. Ate era abasumba bazze waffe nga bagamba banange mutukwatireko naffe twagala kulaba nga tuyamba abantu. Tuyamba endiga zino eziba zirina ebizibu bwe bijja ewaffe tube nga tusobola obayambako. So kati eriyo abagundi abasumba bangi bazze era bagenda kusomesebwa butya biki bye bateeka okukola babimanyi ebimu nekwongerako. Kati ekyo eyo level eri awo ku community level. Kati bwe kiba kigaanye osobola ogende wa kansula. Naye mwe mubalina abaminisitule nga ministry. Yes, kati ye level gye ngendako kati ba genda mu ddwaliro. Muddwaliro amalwaliro gonna buli musawo yenna gy'afaali bamusomesa okubanga abudaabudde abaki abantu. Ekizibu kye tulina kya budde. Abalwadde baba bangi nga layini eriisiridde kagamba yinza obutafuna budde mankola ki okulaba kudabudaba naye nga omusawo asobola okola ki bw'ofuna obudde bwe bulungi. Era tugenda bagamba tufunebwe ng'akadde abantu balina obuzibu basobola okweyamba n'okweyamba. By the way tekyetaaga musawo nti era yeeka yayogera no. Ffe ng'abantu naffe tuyinza okweyamba singa tuba tufunye engeri gye tusomesebwa butya bwe tusobola okukola ki okweyamba. Kati ate waliyo abasawo abalala bo nga bo batendekera batuyita ba psychologists basobola okuyambako naye bwe kiba kisusse nga tekyetaaga ddagala era abasawo gye bali ba psychiatrists gye bali abasobola okukiddemu abantu babitabula. Eriyo ba psychologist ne ba psychiatrist. Yes, ba psychologist kati bantu babulijjo bayinza obutamanya nti oba n'omusawo ki. Naye kale eriyo ba psychologist nga ye ajja kubudaabuda na bigambo. Nakubulira bigambo. Bigambo. Si bino ebya bulijjo byange nze naawe nga bwe twogera wano. Naye asobola okutegeera nti ono ekimutawa ayawula endwadde. Yes, ayawula endwadde. Namanya nti nono kiri wano bwekiti. Nti eba ekizibu kye alemeddwa okufuna ensonga ekijjawo. Kati n'akubudaabuda n'akuyambako okuggyawo ensonga zino. Jjukira nakusoose kugamba gwe wennyini osobola okyekola ki okyekolerako naye kiyinza okulema. Oluusi omuntu mulala ateeka okikola ki okikuyambako. Naye kati bwe kiba ebyo byonna nga bigaanye tuba tugenda mu ki mu ddwaliro ne bakuwa n'empeke oba ne bamuwa n'ekitanda. Naye mulabe bwe mbagambye kwegamba si kyakusookera eno waggulu. Totandikira ku mpeke. Totandikira ku mpeke mpozi ng'omuntu mumulaba nga ye ng'avuddeko. Awo wowe tugendera mangu gwa mu mpeke. Naye eno bino byonna bye tuzze twogera wano eno wano wansi birina emitendera gyabyo. Anti naye era mulimu omuze musawo ne Uganda bannayuganda baagala nnyo okwejjanjaba bokka na bokka. Nedda. Tewewa ddagala weka fuba okulaba ng'okola ki ng'ogenda omusawo. Omusawo yateekwa okuwa eddagala nze mbagambye ebintu ebikwatagana ne mental health ebisinga biri mu environment yaffe biri mu mbeera zaffe. Kale katulabe ali ku layini. Hello wangi ssebo? Naffe bwetyo ssebo. Weebale program. Ye ssebo. Ekibuuza omuntu ow'obulwadde bw'obwongo obujjanjabi bwa bwereere oba bunabwo bwa kusasulira nga mu malwaliro amalala. Okay, kabakwanukule. Ejjo nkijjiramu mangu nnyo nti bw'ogenda mu ddwaliro eryaffe erya gavumenti enzijanjaba ejja kuba ya bwereere naye nga bw'onoogenda mu private bajja kusaba kasente. Bajja kusaba kasente naye nga ideally amalwaliro gano gagaba
Kande tucha inaide kaza fengatano wubwa inechibuzo toronza mza kubuza. Hello. Hello. Wansibu. Hello. Jinja Philip. Yes, sir. Hello. Tukuli na buze chibuzo chum. Hello, Philip Jinja. Yes, sir. Ah, bado njagala kuuza. Yes, sir. Ati bado mbuza. Yes, sir. Ndichechi yote la omuti okia nendwa doyo wongu unge yu. Okay, tukoyanziza msaundo za yadde ya iseye yu na ya suburo kubira. Unizo kubo tuwega seko chikerezi. Suburo kuwa kasamara katono tono. Kali katio, emi tuwabide tobu radebo wongo viva vienji, tuwogede mu kubira nti viva mu butonde like mtu watu azali wolo singali na background, mwende emo familia ya bujechidi. Na ye bintu vienji nyo by the way, atete tubi ogede bimalayo, ne bila gala gala. Kati mulimu okulaba ebyo bintu ebibye nyo. Omuntu nawanga nga mu mbeera eyo ebi traumatizing ebyo nayo tubali tukyogedde. Tetusayogedde bwe bwavu. Obwavu kulwaza obwavu. Maama. Alindako. Maama. Abantu nga baavu wano. Abantu nga baavu. Era abantu balwadde naye. Lindako musawo. Kakati njagala o-qualifying statement. Ogambe. Kubanga eri omuntu nga n'obwavu tamanyi nti mwavu. Kakati naye eri omuntu nga yaliko omulungi kakati ne yensanga mu mbeera n'agamba natuuka ntya wano era kiba kimunakuwasa kimuteterenyike naye waliwo n'abalala abaavu kati omwavu bwe muba nga mwavu nga mwenna muli baavu that's okay era abasobola kibalira nabo naki kati obuzibu bwakuba nga oli mulungi wali mugagga ng'ate ono mwavu kati omwavu ono kina bwe kimuluma kina bwe kimumenya Tumisa bubi, yes. Nze nakola chi, luachi nze ndi chi. Nabana, laba abana babe tebasoma, abana babe bambalengo ya zitatuse, kwe gambe chintuwe chochina bwe chitawanya. Chimu nyikaza. Obwavu, obusu kilidi. Nga atali ranya abakola chi, avalina. Ate chidala, abavu bano, balu wala nendwa denyinji. Ne batazijanja. Nga tebasobola na kwe janja ba. Chitofu. Kubaka techo chechida, konti mulimu endwa dezitawanyo obwongo. Omusujja omungi ennyo ogutawanya obwongo. Kiddemu ekyo abantu omusujja omutali mujjanjabe. Yes. Waliwo kye bayita omusujja okugenda ku bwongo. Yebuviira gye guviira eyo biba birina kye bikoze ku bwongo obwo. Ojja kulwala obwongo. Emisujja egyo gyonna ezezo n'endwadde ze tugema. Mizozi, ani, diphtheria, banyo. Weebale nnyo kabotongo naye atuuka ku bwongo. Meningitis atuuka ku bwongo. Mulalama omusujja gwa mulalama gutuuka ku bwongo. Kwegamba buli bulwadde bwonna obutuuka ku bwongo. Omuntu buyinza omutawaanya. Waliyo ebintu kati abaana babakuba ku mitwe. Trauma. Injury. Omwana namukuba ku mitwe. Puu! Oyinza omuleetera obuzibu. Okugwa kabenje ngaako omuntu ne gutawaana ne gufunako obuvune ebyo biyinza okuleetera okugwa eddaalu bingi nnyo naye nga okubumbabumba kati n'eddagala ebiragala tubyogedde yes endwadde tuzoogedde embeera abantu gye bawangaaliramu etali ya mulembe mulimu n'ebintu kati climate change ono mulaba embeera yo yes ebbuguma erisukkiridde lirina bwe litawaanya abantu abamu ejja bajjako oba empewo esukkiridde naye erina bwetawaanya abantu omuyaga ebintu kwegamba embeera climate era bwe tugira bange ekyuka bweti etutawaanya abantu abamu era abantu abamu ebatawaanya obwongo kale nga tuwumbawumba omuntu alina gye yeekubira enduulu gye wandiise helpline omuntu gy'asobola okubeera ng'akubako n'agamba nti abantu neetaaga obuyambi embeera eri bweti oba nzirukirirwa gy'asobola okubeera ng'aweebwa ku magezi aw'okulaga ayinza okubeera nga tamanyidde ddala waakutandikira eriyo gy'asobola okuba yes kati mujja kunsonyiwa namba yaffe ya health sigitaddeko naye namba waliwo namba eya ministry ya health sigirina ku bwongo naye nga
abajimanyi yo bajite tuna ajinonya yes tujeri enambe yo mujikube bokube enambe yo bajja ku directinga okusenzira boli kati abali ebunyoro of course tujja baleta Kampala tujja babulira nti ebunyoro eno wali edwaliro weli sine weli ti edinzo kuyamba ko mungere yo wetyo ne wetyo so wali we help line ya Fair Ministry of Health yo weli wali ne ne enambe endala ya Mental Health Uganda yo yonjimanyi ku mutwe eri 0800 72 72 72. Okay. Emirundi esatu. Mm. So kati enambe 0800 72 72 72. Okay. Kati enambe obwojikuba era nayo oyinza okugamba omusawo agw'obuuliza ajja kubuulira bwe kiba kiwanvuye ajja kubuulira nti kati tufune obudde bwe buti bwe tujja okukubira baddamu ne bakubira ne bakubuulira kutya bwe bajja okuyamba. So enambe ezomu eziri eza helpline naye ekisinga obulungi sooka weerabirire ng'omuntu bw'ova kukwerabira ng'omuntu yogera n'omuntu omulala yogera n'omuntu omulala ayinza okuba omuntu omukulu bw'oba omwana muto oyinza okwogera n'omuntu omukulu ne bw'oba mukulu oyinza okwogera ne mukulu muno nogaana n'ensonga bw'eti ne bw'eti ayinza okuyambako namusalira wamu amagezi bwe kiba kigaanye genda mu ddwaliro genda mu ddwaliro era ne mu ddwaliro ojja kusooka n'abasawo abasookebwako be banaaba kigaanye bajja kutwala wa ewa abaspecialist abaspecialist abo mbasembeyaayo kuba batono batono nnyo ate twagala bakole ku nsonga nga ziri ennene nnyo naye ekikulu ekisinga kwe kumanya weemanye ng'omuntu weekebere ng'omuntu toweeryaza amanya manya nti leero seebase era si kirungi kati bwe kigenderera kitunuulire ogambe nti ensonga eno tekwa evudde wate evudde w'omulamuzi kiba kyetaaga. Kale tukwenziza nnyo Dr. Hasfa Lukwata Sentongo kuva mu ministry ebyobulamu mukugu ye Assistant Commissioner Mental Health and Control of Substances mu ministry eyo tukwenze gewe buli kufisa kadde ku lunaku nga leero okusobola okubeera nga ojja okutaanya ku nsonga ezo tukwenza. Amina nange neyanze okuba wano era abanywa taaba olwaleero lwe lunaku olw'okusalawo tuve ku taaba era nga kisoboka. Okay. Tumeyanza nammwe okubeera nga mukerera ku Dream TV katubyerekereze tubagane tumusibe bulungi mweraba.